Dakato tubulire. So njagala kutegeeza nti wenjogerera kokwalako obululu wano ku Kampala obubona obukubiddwa mu Kampala Central. Omulimu guno gw'okugubala obululu kumaze okugwa era nga kubadde wano ku Nakasero Primary School nga bwe nabadde mbategeezezzaako emisana. Kakati ebivudde mu kalulu kano ddala biraze nti omukulu Cedric Babu yawangudde era ng'ono kati agenda okukwatira ekibiina kya NRM bendera mu kulonda okunaabeerawo. Cedric Babu awangudde banne n'obululu 226,799 era ng'ono amuddiridde abadde Baker Kyambadde Mmande ng'ono yaafunye obululu 14,363. Kakati anaabanga asembyeyo abadde Ssaalongo Kato Isa era ng'ono yaafunye obululu 22,607. Kakati bwe tudda ku luddala lw'abakyala abaagala okwesimba ku constituency mbaddemu abakyala abiri ade bavuganya era ng'omu abadde Farida Nambi. Farida Nambi yasinze era ng'afunye obululu 23,308. Munne ye Shamim Nanfuma afunye obululu 10,905,989. Kakati betwe twogerako na alangiridde ebivudde mu kulonda kuno Caroline Atwiki atubuulidde nti okutwaliza awamu okulonda tekujjumbiddwa nnyo ng'abalonzi badde batono. Tugenze okubala abalamu nga mu balonzi abadde basuubira okuba abangi abalonzi nga 3,000 gyokka be bazze okulonda. Wabula olwaleero twakajja wano olweggulo wabadde bwemulugunya naddala Mmande Kyambadde ono ne munne Kato Isa nga bagamba nti wabaddewo obutali bwenkanya mu kulonda kuno nti mu bifo ebimu ba agenti baabwe tebaabakkiriza kuyingira basimbe abalonzi baabwe bajje babasimbe mu mugongo era bagambye nti n'ebifo ebimu nga Summit View oyinza okuba ng'enkalala z'abalonzi zaakwatiddwamukko. Mu kwagalako ne Mmande yatugambye nti tajja kukkiriza bigenda kuva mu kalulu kano wabula ajja kusalawo kyanazzaako oba anajjanga independenti oba anaabirekera ddala. Kakati bwe nkuzzaayo ku nsonga y'abakyala, abakyala bano Farida Nambi ne Shamim Nanfuma nga bwe nagambye nti Farida yawangudde naye tekitegeeza nti Farida yagenda okukwatira NRM bendera mu kibiina kya Kampala Central kubanga akyalina okulinda ebigenda okuva mu divisioni endala zonna eza Kampala era nga bino byo bigenda kulangira ku kitebe kya NRM ekya Ddondo ebinabanga byonna bizze. Era kati abakulu ba NRM bagamba nti essaawa eno okugeraageranya wano mu Kampala okutambula okulonda kutambudde bulungi. Weewaawo mubaddemu omulumulu, mubaddemu okulwana mu bitundu nga Kisenyi, waliwo abatutte n'enkala ne badduka nazo ne bagenda nga bo bagamba si bamativu n'engeri okulonda gye kutegekeddwa. Wabula ne bagambye nti bajja byetegereza balabe ate ekitatambudde bulungi omulundi omulala bwe banaddamu okutegeka obululu ate bajja bigonjoola. Naye ffe tuyimiridde Nakasero tumaliriza bagaddewo bagenze era kati tugenda kulinda ate ebiva mu bitundu ebirala eby'eggwanga. Nze Joyce Nakato kankuzaayo wa munnange Patrick Mukasa. Webale Joyce Nakato.